Uno ayogera n'omusirikale. But we are peaceful, my brother. What are you trying to do? This one we shall run. But let's get the motorcycles and go peaceful. Bana bana abantu babinyo bannange. Edi obuzibu buli ki obudde buno? Atani amanyi. Bagala just kola kavuyo. Okitegeera. Ffe tuli peaceful ate police yaga kola kavuyo. What can we do? Obalabira ddala nga faces zaabwe zonna abantu ba buvuyo. Lindako bazireete, lindako bazivuge. But they are border borders. We cannot leave this one. Can bring a pickup and put it. Aha, yeah. Let's go with the border borders. All the mbere badde kyaganye naye ngeri embere ejja kukkiriza tugenda Kampala naye nga tubadde tufunyemu obuzibu poliisi badde kutte abaana abamu batimu yaffe emu gye twaze nayo okujjayo okugamba okwolukamenga mukwano gwaffe so ne tulaba kuba bino kati bino nga investor alaba bino omusajja aleesa abuusa amayanja kino ekintu kyamwana abo bafirisuuti wamayanga mandera abo bafirisuutiate bwabanga atuuse wano ate ne bamulageza empisa embi tubanga abagamba bamumuulirako nnugu kiki ekitegeera muleke tusanyuke tumusanyukireko tuleme kumuteeka ate mu stress awadde yagiwangudde tuleme kulaga nti ate tuwulira bubi olwokuba yagiwangudde. Police teina nsonga gyewa erimu kuwozaawoza bintu here and there and then I'm calling above I'm this one okitegeera naye kati tufunye solution emu batugamba picha ezimu ziri wano ate abantu bannanyinizo babakutte bali eri ate batugamba abalinawo pichi wano eno bajje bazitwale tebaliiwo kati tugambye OC akwate zino pichi zonna eziri wano aziteke ku mmotoka musolo gwa gavumenti mafuta ga gavumenti manyi ga gavumenti tugende nazo ku poliisi bonna tubasotingira abali wano n'abali eri naye okutugamba mbuno ffe tuveewo tugende ate zino zisigale bana tubaleka wano eno bajja bayisa na bubi nnyo bagamba obwedda muli wali muli ne bakenzo kati bakenzo bagenze katubakuba emigo babayise bubi weba bakuba babakube nga weetuli baba basiba basibe nga weetuli nga tulaba tuveewo nga tumanyi nti no tunajja ne tubanona basibe n'ebyo kugenda nga tetutegedde piki bazikutte tewali musango tewadde wa traffic mbu yabakutte mbu tebalina permit so okitegeera bino bebireeta obuvuyo kati abavubuka wano bonna basanyufu essanyu lyabwe lyonna bajja likyusa bafune obusungu okitegeera ate otandike kujjayo tiyagasi ate biki ate mugambe kino kiraga ekifaananyi ekibi nti nno ffe ffennyini abannayuganda tetwagaliza bannayuganda bannaffe kubanga essaawa zino no buli weyandiise buli afaanana yandibadde agamba bugambe oyitawo bandimusaba ebifaananyi naye kiba kityanga bo ate kibanyiiza kibaluma lwaki ekyokugaana obbawa pekipeki zino eno ne batuuka ku poliisi era embeera neegaana mumusuubira kuzzaako ki anti nga womanyi ono muntu w'abantu Kenzo yabadde asazeewo agambe taleka bafaani be kubanga naye nnyini kimwewe aze n'abantu bangi nnyo mu nnyonyi naye tewaliwo gwe bawerokaminze nga ye kakati ate abantu abamulaze essanyu ye ate tasobola baleka muki mu nnaku ye twakabeera wano almost katugenda kuweza 1 hour kyekimubeezezza wano yandibadde yandigambe akaŋŋende n'ekituliza wano poliisi oba eremerako agannyabo abaana ne piki zaabwe tuzaagala tugende tubaviire. Go!
Timu Mususa Yalali Mateka Lemo bano be polisi ya Uganda yeberere na Musuza inakuta Musuza mama tujinesenze batabobu wa muyakuza naye mwana Kenzo Lwamanyi nnyo ezembwazi kwelegerako mwana Zakali embizi Lema weberere mu watuyisiza bubi uwaganze mutimu kali akasajja akambala ebikofira ayinako ekintu kye yatuuseeko ate ffe abafirika ffe baddugako banne tuleme kumuwulirako obuwulizi ennugu kulaba nti sawa eyo kati atuvembirako katumulage nti tuli bakabi omusinga boga amazima wadi yagiwangudde gwe tosobola giwangula ne mutabani tosobola giwangula oba taligiwangula ne munno wabanga agiwangudde muleke asanyuke aveewo agende kati sawa zino abaana babakutte embeera ebintu byaffe byonna baagala byonoona okitegeera naffe twetamwa okitegeera omuntu atuuka neyetamwa nebimutama so bannaye abakulu naffe tutuuka ne twetama tugumiikiriza naye katuwulira tukooya ate naye ng'ate tugenda kuba wano nga piki ezo tuzirina n'abaana tubalina kubanga omuntu yaza okusanyukirako ate gwe omuleka mu nnaku ng'alina ebizibu ajja kukyawa obulamu obwo